The Final Channel. Be in the know. When Zize, I went to Kide Okubegataku. When Bad Ningida, Nature, and then get a ballam. Ningamba, or rather, Ruamukaga. Nga nasobeza nengijja ku anekati sabula aye nga mwe bale kuwagira the final channel mwe bale kusubscribinga abatana bana mu mungero kusubscribinga it is the final channel binde no obabera mukumanya madam teacher aina kagambo ke yalese akafuki de gwanga echambika abatero kuuliriza beti numbers nganza mugoberere nnyo sigwe gusoso kogera slogan yene ya useful idiot na ye ejaji fude yenja ulo re mulundi wasoso jogiranga kwajigamba amuli just ebigere bibiri era nabadde nsubira uho okusituka kwempi mubanga na ye kankuwenga we kyabadde you were speaking about something very important here gamba bribery ni politics togera ku nsonga egamba okugulirira abantu mu byobufuzi byegwanga ogwo muze mubi nyo ne omuli de wajia eh mama kula mu office yange nti kuba kubanga aje kutusubira ono balam simuvuma naye nja kindeta bule category ye byobufuzi abalinga yewe babayita useful idiots ekigambo useful idiot chapada keyo ndabara shabali mbuyinza bali bafunayo abasajja n'abakazi abatamanyi na kigendererwa kyabwe bali ekibakwasiza obuyinza nene ne nga abasajja abwe bali badde kuludda lwabali abakaaba nene amuleta wano ono useful idiot natandika okukolera oli naye nga tamanyi na kigendererwa bano basavinga tamanyi na kigendererwa kyabwe kyomaaso Gendochi, it's a political term. Sisi gambo cha kuvuma. Nienda chino hey, useful idiot. Ndabu wala vila balabalam. Wacho gamba. Nti, agenda. Tochidamunyo. President Museveni abalinga balamu. Kirungi. Yaba wandika kirungi nyo. Laba. Tochidde gwengo. Yaba kirungi nyo. Abalinga balamu. Museveni yaba wandika ko katabo ke. Kusanga ateka ina namboze. Sowing the mustard seed. Owulira gwe. Akatabo Museveni musowing the mustard seed. Ya wandika ku mbere yo balamu je bakola ku state house ya fe. Na gama nti dinayisa bwe yali president. State House yafuka sitenseni yokusala dini. Nti ekimu kubi kolobero kubive binayisa byakola ku gwanga lino kwe kufula State House ensisinkano y'ababuloka amasanganzira abakola dini nga buli kimu kigwerawo muki mu State House awo nga kigwerawo mu State House era mwami Museveni n'agamba nti ekyo binayisa teyali akola kyali kibinyi balamu walabye kanyamunyu nga afukamidde mu kkooti ya mateputi simanyi mwacyoli yasoose kwogera mazima ne yeetonda era n'ayingira mu kyokusonyiwa eggwanga lino nga likyuse nsaba mukama abantu abasinga obungi tulutuukeko olwo olunaku nga n'ebbalamu y'omu wagenda kubaawo mu ggwanga muno akakiiko akamazima Truth and Reconciliation Commission akakiiko ako kagenda kugenda abasajja bagendeyo boogere amazima beetonde bakaaba amaziga nga bafukamidde nga kanyamunyu bwe yabadde afukamiddewa mwakyoli beetondere bannayuganda bano ku bintu bye bakoze nti tutuuse ne ku levo bannange e ruling party ne bagenda nga waliyo okulonda kakati abalonzi babasaze n'ebbeeyi kubanga emabegako eyo babawangayo 1,500 2,000 nasembayo ziraba mu 2010 we nali mu by-election ya Mukono bagendeeyo naddala mu ggombolola y'ennama nga balina bwa 2,200 bwalina bupya nga bwe bawa abantu baleme kulonda nze balondere vandi bakaluba Mukasa 10 years after bano bakomyewo babadde bagaba 1,000
Mubunanyizibwa butakola butakola kintunga echo echo kubiri essente zino essente zino ze bagenda bagaba bwejitu zaba dezachi mani Museveni atunda kunteze oba ze sente zino ze batugamba ngabuli lunaku muise supplementary state house mujongero gumbi bisatu muise supplementary abwesa zize ani bara mujizize kanawe ate byo byenagambi ebyo byenagambi ntibya anekati savula era gwe nawe bobo jagala muwanyi sene muwala wango lina mose gode namboza je kweno gogende mwanekati gogere bara mutaina sente zize za kosta tokerera maso g'abantu abagende mulago nga teriddagala tokerera maso g'abantu abatalina ssuubi mu kusoma kw'abaana baabwe tokerera mu maaso g'abantu abagibwako emisolo emingi ne balemesebwa obusuubuzi naye ngaate we bateeka tebalindawo tokerera mu maaso g'abannayuganda abasuula enjala bannayuganda batalina ssuubi nodda ku muntu ng'ono najja wano n'atusiriwaza anange nze nempaye zange ngoziwayo ngaani omanyi obera oziwayo ngaani n'olwekyo ssebo mwami Balam wano sikuvumi usefulu idiot gendo some political science eyo tamu je obera idiot inazifa tabagama nti oba musirunga gwe naye obera idiot inazifa knowing the reason kati yawe le top player that idiot is that person ya kozesa kati obanga go savinga mulimu nakomanya nabiraga ngo savinga Aha, kati useful idiot kifuse kizibu nnyo wano ku social media ye dale Kampala wano waliwo list evulumye akafananya ako kenkuteredeyo nga bakutereddeko ba useful idiot naye katusoke tukubulire useful idiot kitegeeza ki useful idiot kitegeeza omuntu asobola okozesebwa okusindika agenda nga ate naye yenyini tagitegeera kwegamba eberanga propaganda nkuteredeyo awo wansi ku byline woyinza okulaba meaning mu luzungu nego ojisoma ojja kumanya mbuno kitegeeza omuntu akozesebwa okusindika a political agenda without him knowing the full purpose of the agenda and without having a clear mind or sense of what they are pushing. That is my own explanation of a useful idiot. Waliwo list efulumye eyaba useful idiot okusinziira kubali mu opposition nga bakulembeddwa omubaka Honorable Betty Nambooze. Useful idiot ingeza kukugamba, this is not an abuse, but it is a political slogan. Inzo koze sebuwa okuberanga. Bakugeza kukulaganti, choi ingiride na weto chitegira, but you are there for your own, not even your own. You are there for a certain interest, serving a group of people without actually you knowing that you are directly serving them. Or you could be knowing, nti koze yojolimu, siya makulu nyonga kweboya gara. Okulowoze sabantu. Show ya wadea jo. Bala munga aliku NBS TV. Show bajita barometer. Madamu ticha ya gambi wa yatu nude wati. Na ala wako bala mna gamba. Ndabi kankadi ye. Leroro wa mkaga ndiku anikati savula. Nechinsu juki zolu nakuluri. Senyonyi doya aliko nebebe kuru. Bebe kuru na mala gamba. Amu bebe kuru sali Moses husband to Zuena. Bebe kuro oluvoro ya gamba yeso nyiwira dara evi intu inevyo kumofola useless idiot ya vivira mudara noza katike kasera bala mu asigale mu anikati sabula katika nkwe listi efulumye akafana nyina katadeyo dokalaba kuliko omukulu Brian White kulerako omukulu Edilisa Musuza kana kambata
nekubera ko mukuru bala mundoza ye presidenti wafu nekubera ko mukuru Ashibaga Kato nekubera ko mukuru Full Figa nekubera ko bawazuena Bebekul nekubera ko Isima Olaxesi oba Olexesi they could all be exes oyo Isimo wakaleva akeru atalina mutalina bwabera e batugamba mbwave bwerwe yo ngabamuyiribiza najja wano afuke useful idiot nekubera ko omukuru Bajo oyo yakafuka simanyi noza is still a fresh useful idiot noza ali fresh and hot Bajo nekubera ko mama wabwe nekubera ko mama wabwe kafe kusasira ii naye kwali nekubera ko omukuru si papa ono yona atuja masasi ii atuja masasi si papa nekubera ko omukuru noza kati ono ye tata wabwe obajeja wabwe penge penga ine linya lya muita linyumira buli wendirowoza ko gamba naye penge pengo batiza banna mubasajja kangoma okubasajja gwosobola okumalayo saagala kondo alako yusisi kungamba ate sebwayogedde ekigambo kya penge penge nze manyiko basajja ekisembyayo si kimanyi naye nze mumanyinga bwadde nensolo nkambwe basajja bannaye oyo aika ekitaawe by useful idiot nziramu okujukisa nti useful idiot is not an abuse. It is a political slogan used to mean people who serve a purpose they don't fully understand. Chenyizo kugamba. So, today you no gamba mfumi abantu, oba honorable teacher, namboze avumi abantu. Neenga kekaliko, gwenjaka lompe opinion yo. Bana abantu ba usefulu, kangambe usefulu people. Usefulu people, oba useless people. Vante useless mbamba mfumi. Kulisitieno kulika ababulako. Simanyi obo sobolo okwongerako abasavinga agenda gye batategeera bulungi kubanze nyinza okuteekako zali zali asani waliwe yakava ku lisiti eno yabera kesa wanga biri nadduka ke misinde ne tweet najisangula nakaziwe wange bannaye nga babonye okubeera ku lisiti eno musobolo okwongerako nga mungambayo abali ku lisiti eno ya useful eya madam teacher bano bani ba useful njagala kufuna opinion yo nga naye ye yabadde barometa ndowooza barometa tefunangako hype nga gyefunye olwaleero omanyi buli wokola sho wabeerawo wookuba hiti zambali yakubye hiti naye eno hiti wokyazanga omuntu n'akugamba bakukyusemu bakuwe ku anikat sabula kirina kinene kyekitegeeza eri bakamaabo kibadde kinene kyekitegeeza eri bakamaabo ndowooza byebyo kankuwe ka video ka naye nga mwebale kuwagira the final channel mwebale kusubscribinga abatanaba namwe mwongere okusubscribinga banga gwe mukutu guliko ebintu bingi ya mubutufu zanero mulimu gwokora tusima era tunyumirwa ene Saudi tukwagala nnyo gwe naye agala okusindika ka video ko wano ku the final channel ekintu kiri very simple ogenda ku Facebook the final channel is spelled DA chigambo final muluzungu channel muluzungu 256 nogenda aliko about nojake nambe ya Airtel oba waridi 0705-8807 zisemba yo noyongera kawo nyebo yongera kawo obo mfunye kugamba bambi subscribe inga comment inga share inga tutambuze final channel eno na kugambye tuina charity organization oba project jetugendo kubanga tukola charity project jetugendo kubanga tukola nga tuita mukawe chipa NGO yo jetugendo yitiramu okola Happy Faces Give a Smile Project. Chitegeza goe na ina facinga o smileinga. Wachito wa smile yo nojua kumulala. Ye project yo. Happy Faces Give a Smile Project. Tuvenga tu diza kubantu abali mumbere etago kuyambibwamu. Twagala jikolanga tu ingida mu Christmas season yeyo. Umwaka simu angu nyo na ye katusabe katonda tuyambe. Tuvenga tu sobolo kuyamba. Tutagetingo kuyamba abantu nga chikumi. Nga chikumi mu project yeyo for now. Intandi kwa tulabe munaba munsobo sesa nga tuchongererayo ddala paka wekinaberera ddala kabejja naye nga for now siragala nkugamba nti ojiro olindira project ejja esawa yonna. It is the final channel. Be in the know. I'm out. The final channel.